Abazadde mwandiba nga mususse we mwandikomye. Ngenda kuzannyira akatambi kano, face y'omwana ngezezaako gibikka, but kino kya nnaku nnyo, kinakuwaza nnyo. Bannange abazadde mususse we mwandikomye. Pampa eriwa? Eno pampa. Pampa moja yojambadde eno. Eh? Eno pampa yojambala. Ali ali agamba eyo pampa. Ma, inje. Wai. Yote omusajja naye ajambala. Eh, n'omukazi. Eh, ino pampa agiteekayo bati. Yasibako wano. Yayambala yagenda. Just weewuunye bwewuunyi. Omwana akutte mu ngalo ze, mu ngalo ze akutte, this is not a diaper, eno si pampa nga bwe yabadde ayogera, wabula mu bwongo bwe amanyi kimu nti bye basiba abaana zibeera pampa. N'omwana mu ngalo ze akutte akapaketi ka sanitary pads oba pad ezikozesebwa abakyala. Ali mu kunnyonnyola nga maama we bw'ajambala, era agikutte agamba ye n'abantu abakulu bambala pampa. Infact agenda mu maaso n'okulaga engeri gyeyambalibwamu. But ekibuuzo kiri kimu: ng'ensi twonoonese kutuuka wa? Twonoonese kutuuka wa? Amazima, twonoonese kutuuka ku level ki eno? Kubanga mu buntu n'abantu abategeera ebyobuntu n'ensi mwe tutambulira, omukyala ewaka bw'obeera obeera ne bbaawo, tokkirizibwa na bbaawo kugirabako. Even your husband shouldn't see you putting on a sanitary mulayini efaananako bw'etyo. Kati kijja kitya omwana omuto okubeera ng'ali waka, bamukutte na ku vidiyo annyonnyola engeri akantu ako gye kakozesebwamu ne gye kambalwa, ng'ate mu mateeka ne bbaawo talina kukulaba ng'ojambala oba nti ogikozesa oba ng'agirabye nako? Kati jasima gino, omwana omuto ali busy annyonnyola, alaga alina full knowledge ku kiki kye yalabye, nagamba mbu agiteekayo bw'ati. Seriously, twonoonese kutuukaawo? Okay, but it is not okay. Eyo nga tuvuddeyo, kati soke tulabe akatambi kano.